Kumasjidi jamia enyenama na yaba isidamu baku watiride. Bebaba deba zeo kwetaba mkusala idi la adhuha. Idango kusala kuno kukulembe dua mshekhe Abdul Aziz Bukenya Chidimante. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati. Ngabu edi enkola, yoksala ebisolo kuyidieno, Sheikhi Abdullah Azizi, jakulembe zange nsonge nkulu, edanga akubiriza abayisiramu, okujumbira okusala ebisolo munnaku zino, atera bagabaneko nabo, abali mu bwetaavu. Buli Allah gwa wadde obusobozi kolaki, sala, engamia, ngebozeze emyaka emeka, ente, afazali nga emyaka emeka, embuzi, endiga, ente bajawuse mu mirundi ena bajikuterekere mu stoa bakusalire konga buolya nenga mulirano wangu yake tumanchali de nabatali basilamu bakoleji mubawe mumujukiro mchala bamwe nyama jidi era ali abisoro naka ngasimu silamu olwe sanyo elingi naka anti alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun abatu wadda kachi akanyama kakati omuntu bwatyo gwo kwate bisambi byente bina haja tayari kutele mnyumba, otanikosa la asalako, buwa kusirako mbuto, buwa kuochirako, pake nyamayo weli guwao, wajiro mnyo, enchane gule eleme kolati. Eleme kuhunye, wana njede musaze, atemu gamiko. Ebi kujuko ono kusanyuka, bikirizibuwa na dalamu na kuzino, wabula shekha alambisa kusanyuka, ekirizibuwa mubu isilamu. Obusilamu tabuga ananga kwa kusanyuka, na eka ifia, ensanyuka yekolachi yeyononeka yette sanyulyo ne musanyuke basajja mwa bali wanunga Allah akwadde ku busobozi family yo jitwale ko out leru yes bamare chemisana bakwate hajati nabana mugende bambate maso mwezi mulambate mwogera mtere message ku WhatsApp ngaya hajati yambala tugenda out mtuke musanyuke bamunako ma ku geto rusirika ruddemu abayisiramu unabakutide okukola ebyo ebibagatira wamu n'okwagala eddiini yaabwe era nga bana abalabudde ne ku ntalo eziri mu bamanyi b'eddiini so n'abakalatira okwegendereza obutabawabya era ng'enkola ez'okuvumagana onazivumiridde mu olwaleero abalina doctorate abalina degree abalina magister ne mbeerawo nga muvumaŋŋana enkya n'eggulo irimu eringa yakoze ki eyaweddeyo abange ekyo kikyamu nze mbakuutira mu abasiramu b'ennyanama era mmwe abawuliriza mbakuutira mwe mukole ebibateeka obuki obumu ebyo bijja kubayamba ng'obusiraamu naye ate ffe abamanyi abalinako kye bamanyi bwe tunaakeera ne tuteeka entalo mbatamanyi ekiddirira kugenda kubeera kuttiŋŋana Lubega Sadati Delta TV Amasukkulumu.